etuufu liva wala nnyo naye tusooke tukubire muzeeyi Mukaabya mu ngalo kubanga ze nali nkolera Luweero mu kyalo. Muzeeyi Mukaabya oyo gye namusisinkanira naye naŋŋamba naye nina mutabani wange omulala gwe njagala oyambeko. Ne bajjira ku ppiki nga Baby Deo y'avuga. Baby Deo ne bamuleeta ewange netandika omukolera ennyimba mpola mpola. Baby Deo yali yayimba oluyimba olwo kawanga nga lwafuluma dda naye nga ndowooza alina byayagala bikyukemu. Ne tutandika okuba oluyimba olwo nga nkyali Luweero. Kwe kufuna ekirowoozo Mukaabya n'aŋŋamba naye kikubeze ne Luweero kye tugende e Kampala. Muzeeyi Mukaabya nankulemberamu nange nandyeta e Kampala mba tawaanye ensonga ki mba tawaanye. Kaakati bannange Baby Deo yabadde mukwano gwange nnyo mumanyi emyaka 10 emabega kuva mu 2013 nga nkolagana naye. Ennyimba ze ezisinga obungi ze mbadde nzikuba. Sisuubira nti waliyo omuntu asobola okwogera ekibi ku Baby Deo, taliiyo. Naye Mukama atusobozese tugume kuba nze okuguma kwannemye edda n'enjoza ku munye. Muganda wange ono Abudunyugunya akimanyi nti Baby Deo abadde muganda wange nnyo. Era mbadde mu studio leero nga ntudde. Baby Deo oyo alina ekintu ky'abadde akola nga ntudde mu studio omukolera. Nga bwe nkuba engoma bweti nga nkwata bwati ku ngoya aŋŋamba bakavuga bwe kati kati mbadde awo wedda nga nzijukira ekyo kintu kyalinga. Tusabe Mukama atugumye bannange. Bwe bali nnyo.